Get informed and updated on issues around you and the globe as well. KKTV. Oh yes, ankwaniza ko gwe muna Uganda asinzira wano e Uganda nawe asinzira eweru gwanga okuba nga otulaba wano ku KKTV. A KKTV nkugamba tusinzira wano ku YouTube ne tukuweleza ebipya ebyenjawulo amaulira agakagwawo agakwata ku baserebu bo abenjawulo okuva mu bunyomero obwenjawulo. Entertainment tukwata yo maulira tukuletera gona gona no banga ogamanya gwe muna Uganda ate ali wano KKTV. Of course, Saifpro nze abawo ne nkutusako ensonga ezifaanako bwe zityo. Anona ku lwaleero ate tuyina omugenyi gwe tukuleetedde oba serebu ogwe tukuleetedde tugenda kuba tumukwanjulira wano ate naye nga yeeyogerako ebisinga kaawo ng'akubuulira embeera mwazze ayita ate osobole okumanya ani ono gwe tuyina. Olunaku olwaleero tuyina omwami gwe bayita Mutesa Daniels. Mutesa Daniels ono yaddamu oluyimbala Martin Angume omugenzi olwa Switch. Era lubadde lutambula ku social media platforms ez'enjawulo eyo muze mululaba nga mwebuuza omwami ono yatandikira wa ani yamuwa olukusa okujja okubanga ate addamu ennyimba z'omugenzi. Najjukira konti nno na music industry wa film ayinako amateeka ag'enjawulo agamutwala oba agamufuga ng'oggyeko gano amateeka ate agagenda okubagibwa oba agatandise okubagibwa amapya ge tulinawo essaawa zino. Waliwo ate amateeka agagenda maaso oba agabadde gajja maaso agatufuga na yenga esawa zino gana galiwo agachalukibwa mu mbeera bwekyo mpola mpola. Akale ngenda kukwajulira omugenyi ono gwe tulina onaku lwa leero oba omwami ono Mutesa Daniels yaddamu oluyimba lwa Martin Angume ate abantu mutandika okwewuunya ne mugamba kikino muwulira edoboozi lye nyini nyini ya omugenzi Martin Angume mugamba ono muganda we waliwo ekikusike kye batulimba oba ddala kituufu waliwo ekiri emabega. Ajukira nti noluyimba luno lwafuluma emabega ko kaawo bwe mba seerabidde andulabye kumukonga weeks nga satu emabega ko kaawo. Kale sigenda kwogera bingi yeye nyini nyini agenda kuba atubuulira ngenda kuyitira omwami ono ate abenga akubuulira ebisingako ansanyusa okulaba Mutesa. Tuli ku KKTV live abatulaba ku KKTV abagenda maaso n'okubanga ate abakumbuuza bakutubuuza omwami ono yaani so yeah. Nengamba olunaku olwaleero ate kamenga muleta wano ku KKTV oba muleta maaso g'abantu basobole okubanga bamumanya ebimukwatako ebimusingako ababulire obabulire embeera zonna zonna zozoyitamu olukusa walujjawa olwaddamu oluyimba olwo kuba kyekiri ku bantu oba kyekiri ku mimwa gy'abantu essaawa zino. Okay. Ogenda sooka otubuulire amannyogo ndowooza amatuufu ag'okozesa kubanga ffe tumanyi Mutesa Daniels. Amannyogo amatuufu okozesa amannya ki? Nze Mutesa Daniels Mukasa. Mutesa Daniels Mukasa. Ya Mukasa lye tubadde tutamanyi. Music nkozesa mannya Mutesa Daniels. Mutesa Daniels. Akakati waliwo engambo ezigenda maaso oba nziyite engambo kubanga tulaba abantu bawandiika ku social media platforms ez'enjawulo bagamba wajewa olukusa oluddamu ennyimba z'omugenzi omugenzi nga yafa yawumula mirembe abantu mwagaliza ekiwumula ekyemirembe kakati wajewa olukusa olwo okuddamu oluyimba olwo before nga tunagenda mu bisingawo soka obuulire abatulaba wano ku KKTV bamanye ekigenda maaso wazzo otya mu kintu ekyo okuleeta oluyimba olwo n'oba ng'ate oluddamu olw'omugenzi oluyimba olwo oluyitibwa Switch. Switch, kituufu. Naluzeemu ng'olukusa ndufunye. Nafunye olukusa okuva eri nannyini luyimba. Ate nga yafa? Kakati? Manyi waliwo bingi. Byenyinza okwogera naye. Waliwo ekintu ngenda okunewunyisaawo. Omuntu yafa ate ogamba wafunyeemu olukusa okuva gyali? Martin Angume mugenzi. Yafa era banange twebaza okulwa obulamu bwe ebiseera bwe yabeererawo mu nsi naye nafuna ekirooto kyasooka kuva mu mwaka gwali gwa 2018 kyali kirooto balengera kwewuunya mwezi gwali gwa mukaaga nzitegedde kati nenziramu nefuna ekirooto kirala mu mwezi gwali gwa December nenziramu nefuna ekirala mu gwomukaaga ate omwaka oguwedde nefuna ekirala mu December w'omwaka oguwedde nenziramu nefuna ekirala mu gwomukaaga ogw'omwaka guno ng'ebirooto ebyo bikwatagana ku nsonga y'emu y'okuddamu oluyimba ekirooto kyasookera ddala kyali kiŋŋamba yangamba nti nga neewuunyizza okubanga ku nsi waliyo omuntu
mutufana kanye bihozi nangamba ira yabata kisubira nti wasuko ko kubaye omuntu kunsigwa bafana nye bihozi kuyimba ne mugamba anyway sanza sayugira naye nageza nalirowoza nti nsobola kuogera naye nenga ndaba tukusobola kuogera nenga ndaba tufuse bamu kwano kumanzi mati nyangube na lisi mumanyi okay sambala bako mbisera byobulamu bwe sayi sina we namula bakujja ko ku videos ze kubanga ne mbisera nayimba ko mu Diamonds Production mutesa sobola kuogera bingi naye mutesa yimba ko mu Diamonds Production ne nyimba ko mu Talanta Band ne mbisera we nabira mu Diamonds Production ate mati nyangume yali amazofa Samula bakumbulamu Samula bako sagenda ko mukuzika wabwe era simanyi nayo n'abantu bwe nyiri sokoze eki sibamanyi okay. Naye newunye okuyo kuganti mukogera nange mukirole kisoka ngatala ganti tufuse bamukwano tuliwa mukwano nyo tulibenga tuliwa mukwano bwe bicho bendi bwe tuka mu December wa mwaka ogwo gwa 2018 era na nendote ekirote ekirala nga ngamba nti amati nyanguma ngamba nti naye kyenagamba okyakijjukira ekyokuleeta ekyokunfaananya eddoboozi okyakijjukira nangamba kati mbadde nkusaba oddemukko ku nnyimba zange kati awo nnyimba zange awe mbadde njagala okujja awe mbadde njagala okujja olw'ensonga anga wonyo denti no waliwo ekirote kyasooka ekyokubiri ekyokusatu oba byali ne kasijja kubirondoola ebyo kakati obukyemba denzagala okujjako okubuuza nti ebyoto bifunye negwe confidence eyo ogijjawa okutandika okugamba nti no ekiroto kino kankituukirize awe mbadenzijja naye kyamukisa mulungi nti otuusewo bulungi ebiseera ebisinga abantu baloota ebyoto naye ne batabituukiriza ekisooka biri bingi waliwo okuloota ekirooto ne bukyakumakya nga tokyakijjukira bangi babeera nabyo ne baloota naloota ekintu naye nakyakumakya nga takifaaki takijjukira ne wabawo omulala okuloota ekirooto n'akira ku makya ng'akijjukira n'akinyumyakaawo ne kifuuka lwali era nange mu kusooka bwe nakiyita lwali emirundi gyonna gye nzezoota era nkakasirizza mu mwezi gwa mukaaga gw'omwaka guno wapiyari naye emabega wona wona nange mbadde emitwala mwili naye nga ninamu nnyo embeera nze bwe ndoota ekikunja fuba nnyo okwagala okukituukiriza ne kino nalaba nga kirimu obuzibuzibu sikwaga kintu kizito neŋŋamba nensooka nkinyooma era nokutuusa nalabye nga kisusse ŋŋamba kantuukiriza ekintu kino kyonna ekijja kikole ki okay oluyimba olukoze alutambudde lutambudde toyina meseji za njawulo z'ofunyeko mu baluganda b'omugenzi Martin Nyangume oba abantu ab'enjawulo toyina meseji zozza ofuna azikuwoninga oba zijja azikale nafuna kubaka naye tebajja direct gendi tebajja direct gendi naye nabafuna naye amazima sirina tabu na baluganda sirina tabu na baluganda lw'omugenzi era sibakyokooza sibasoomooza kwegamba gwe oli ku kiri ntuukiriza kiri kubanga nze nafuna olukusa okuvawa eri nanyini luyimba ensonga laki nti abafamire sibalinako buzibu sitaatagana nabo sikola ki kubanga era singa naliwako taatagana nabo nandibadde nataatagana dda nabo nemesi nazifuna nagizifuna naye nga nzifuna kuva mu bantu balala sigifunanga meseji yonna akakati atulaba ku KK TV webale kubanga ate otulaba eno ye KK TV Uganda tusinzira wano ku YouTube of course Saif Pro nze abawo ne nkutuusaako ensonga ez'enjawulo olunaku lwaleero mu studio zaffe atulina omwami ono Mutesa Daniels oba Mukasa naye nga amanya agasinga okola gali Mutesa Daniels oba gakozesa mu music osobola okumunoonyako ku media platforms ez'enjawulo oba ku YouTube, Instagram, Twitter ng'okozesa Mutesa Daniels YouTube kwali n'ennyimba ze zonna zinnya ojja kuba ozifuna gwe kasitoteekamu wali Mutesa Daniels ojja kuba omufuna yes Mutesa Daniels kino tugezezaako okusooka eno olw'ensonga nti waliwo abantu ab'enjawulo abali kubuuza ebintu eby'enjawulo naye kati ekyobanyonnyoddeko ndowooza bajja kuba bafuna ate ekyokujjamu oba ekyokutegeera kakati kino kisi kyekituleese olunaku olwaleero ekikumpisizza kunnyonnyola ensonga gy'oyagala okubaako ate okutuusa obubaka bw'oyagala okutuusa eri abatulaba KK TV waŋŋambyeko nti
Chiloto che chili wao Chiloto che nsimbi yukulota Yere chindese yukulota chindagala Kuwanga mbade sigenda kuchaza Na ye chikunde sezo unakuluwa lero Anti yensonga jena ulide yeche chiloto Wena kubide kasimu hao Yensonga yo yanku vienyo wala Nenti amuko Yensonga yo ogenda kujinyo nyola ate abatula wa KKTV wano Basulo kubanga bajimanya Yensonga ye yetia Chiloto jena sebi yukufuna Chikambwe chitisa Tekikirizika na inga tekituwa Era nangi yensonga china kulese wano Kupa nangi ndaba nge chintu chanja ulo nyo Kakati Nalo se iranga mugenzi matinyangume Nga ngamba Nti Epia music ngo mitade bad Ngo jet Anyway Kukwari chaa echepu sapu music Yes Nga ngandaka nti chichi Nyimba zo Yampa urukusa Uzibdamu Then nampa uruku Nga ngamba Na yoru noru imba lwa switch Benazemu Ndudemu Nga mojifo Ewali switch Mokitimu stanze soka Ntekemu Juli angume Iranga ngamba nti ndubemu ndutereze Sekolechi Na hiche nasembi yoku Chisizo kumkange nyo Soko simbe wakati yao Abifonga chuna wako yongela yo Atua gala atula wako KKTV Aosokwe omwemu akapela Akuru yimbolo ngayo walu yimbie Oba ngao omugenzi wia kulosa okuru damu Ngayo walu yimbie Oba switch ngayo utambula Kati hate Njagala masao Nga mazotu ulia story yo Odemu olu yimbolo Nga otekamu omuchalo yo juli angumi Wali ngayo bakutusiza mochiroto Nga omugenzi akugamba Nchotekua mati nyangumi Esa wazino Soko tuwe mwaka pera ngoli yimbolwa uwali yimbye ahanga wajitambula Kubanga abatulaba kukeke TV Chiba singo kwe unya Yedobo zejo Yedobo zejo nga liyamgenzi ye nyini nyini Nyizo kuloza nina mati nyangume sawa zino wano wendi Olinako Luganda lona lona uomgenzi mati nyangume oba justice Wayesa anga yobwe sanzinga Sika kasa, sika kasa nyo Sinza kubesa mula, ate sinza gama antichituofu na ye Sinza kubesa mula, ate sinza gama antichituofu Na inga wengeza kukulundule mabiga Sida pa wonyo kakwate Menondula muluganda lwa fe Sida pa wonyo kakwate Na inga kaso boku ovoli yao Nesi Mwenye naka nondula sinakala Yes, na inga urimba uruso karu Urimba urutufu Uramati niangume rugamba Ti Nentawana, nentawuka Nganonya suiche mbuze Afana natia, ulatia Eya umutu wala yenga ndavye Takati, uruno angaba wache Nentawana, nentawuka Nganonya juli angume Afana natia, ulatia Eya umutu wala yenga ndavye Umutialo nabato musi Takati, tuwada kusinziroko Ira mukuchirote hicho, chankanze muna inga chitufu Nganga banti kakati Mutesa chenja galo kule, chechino Selina mirembe jendi ye Na ye, ngenda kukaka na burunji Omutima, ngomazo kuwasa juli angume Njagalo mujeo jari gubo mkolachi Gubo muwasa Bera, bawa juli angume Mochisera, chino Jari siterede, atina ye jari takozechi Jendi sitrede na yenye ni jali tatrede Ranga ngamba wasa juli angume Ok, gwe atula wa kukeke TV Oliku programu katabo Olunako lwalero ankulete de omami ono Motesa Daniels Yadamu oluyimba lwa mugenzi Matini angume Oba matini angume Omugenzi ajukira ntino omwami oyo twa yatufaako oba yavambula mbwense eno myaka jigenderedde kati jiwera emyaka nga emeka myaka jiri myaka nga munana embadde ndowooza musanvu okay emyaka jo jigenderera kale lwali nnaku lwaleero omwami ono agezaako okutotolera emboozi ye oba n'okugira oba okuleetera emboozi nga bwe yatandika okutandika ebintu bino kubanga mbadde muyina ebibuuzo bingi nnyo bye mutubuuza so olunaku lwali tusazeewo ne tubanga tumukuleetera agezaako okunyonnyola embeera nga bwe yajja oba n'embeera egenda maaso eriwo byonna byonna agezaako okubikugamba ekya Martini angume okuddamu oluyimba lwe akimaze Kati ekipya ekyamundeesezza olunaku lwaleero nakyo kyaliko esaawa zino okugamba nti omugenzi yazzeemu n'amuloosa ekirooto ekirala ng'amugamba nti oluyimba olwo aluddemu nga ateekawo juli angume ekyokubiri ekirala ekyokumuwasa
abatulaba kwe gamba njagala wetubanga ngotidde muganda wa eke kintu kinene nyo kinene nyo kati kubanga kidde na yenze dati de nyo kubaye already nyo ni no muchala akakati nze kisingo kuntisa anti oyo muchala sawa zino obana aboluganda bomugenzi abaina ekintu kyebaliko esawa zino oba ekintu ekyabagwamu katate wotukoma yao mwusensho ni kwetio wali wate choinza okuzala wawo ichilala uwensonga yes uliimba waluzemu uliimba luinzo kubanga luinzo kutaleta nyo kuzibu chili yao anaye echomucha latino kuwa yes uliimba mwugezi ya kulosa na uludamu kakati ate akuloseza nji ate owase omuchala alimu bufumba ato bulala alimu bufumba bulala juli angumi Ndi mumalirivu. Yes, ndi mumalirivu. Ndi musajja omumalirivu. Okutukiriza ebiroto. Era ndi mubiroto ngala byonna. Kati soko lindeko. Nze njagala nkubuze ekibuuzo. Oli mutukirivu mukutukiriza ebiroto. Oli mumalirivu mukutukiriza ebiroto. Yes, ekyo nkiwulidde. Kyogamba oyinza okuloota. Anga oba waliwo omuntu akuloosa ndigenda okole kino na kino na kino ofune sente ogule akedi ya gundi n'okikola waliwo ebintu ebimu byotunuulira nga kwegamba nga biwanvu kakati amazima geetaagisa kubanga kiringa ngaera okuloota amazima geetaagisa nti nga bwe ganti nti ndi mumalirivu mukujja nga ntukiriza ebirooto bingi byotamanyi ku bulamu bwange byenzize mmalirira wakati mu birooto ne mmalirira nembi tujja funayo obudde tukutazeeko omulundi omulala ojja tukulya stori zonna tugende mas yes kati ndi mumalirivu nti olwokwagala okufuna emirembe kubanga bulibeera mu bulamu bwensi ate nga tulina mirembe nakyo kikumalirako oba tulina mirembe kikumalako omubiri nze kimu kubindeetera abantu okulowooza nti guli aleka alina ssente kwekuba nti nejjako ebyo nifubakula nti nzijjawo ebyo ebindeetera obutaba na mirembe so singa kirooto kino kibeerawo kati nga we yakuloosa nti no odemu oluyimba nobe nakibeera ngaakuloosa nga toluddamu nga toluddamu kwegamba emirembe naddamu nakuloosa ekyokubiri kwegaa nobeera nga wena era mabegakaawo mbadde sinakudda mulimba lwa switch babadde banda abadde batandisa okwogera mutesa akoze waliwo n'ekintu ekirala kye neebuuza eddoboozi ly'omugenzi Martin Angume era nga we twaliwuliranga ng'ayogera nga nabwe mpulira bw'oyogera ne bw'okuba kuyimba era mpulira eddoboozi eyo nze nkyayeeraliikiriddemukko wayinza okubaawo engeri enkwatagana oba simanyi kubanga nze safuna kaseera kamulabako nga mulamu nakumuwulira ng'ayogera nze okumuwulira kwonna ng'ayogera namuwulira ayimba saawulira ku bulamu bwe bulala obutali ku kuyimba saasobola kufuna gaapo ne bwe yali omulwadde mu ddwaliro yayogerako awo katini naye ng'omuwulira nti eddoboozi terisirye ery'omuntu oyo etuufu yes yali amulwadde awo ng'anatula okufa mu biseera ebyo ola saasobola kumanya era simanyi eddoboozi ly'ettuufu eriri mu kwogera simanyi naye nze mmanyi njogera bwe nti okuva mu buto bwange sikolakole nti nkankole bwe nti njogere nga gundi tekiriimu akale eyo nga tuvuddeyo akakati atulaba wano keke tv ayagala okumanya ekyo ekirooto ekyokubiri gwe nga gwe muli oyina firingi ki nga bwe bakuloosezza bwe batyo kwegamba wasituse n'ogamba nti kati nga bwe naloose kino ndi mumalirivu okikola era ddala okituufu okiriko osobola okukikola ekyokumuwasa omukyala olwedda ali mubufumbo bulala ali n'ekirala okukakasa amazima ngezaako era ndinamu kufubakula nti nfuna enamba ya Julia Angume ngezezaako ekyambuze era bwoba ogirina gimpe njagala kufuna namba ya Julia Angume twogere mutegeeze ku nsonga ezo mu buntu akimanye nti amazima gali nti naloose nga nteekeddwa okumuwasa nsobole nza okufuna emirembe naye yennyini okufuna emirembe ate noona okufuna emirembe omugenzi tulaba ku KKTV omwami ono agezaako okunyonyola ensonga kino kyagambyeko nti nongezeko okumuwa enamba ya Martin ya Julie Angume tonkubyamuggo omusajja olw'ensonga nti tulwadde tutya emigo gya politics wano buli muntu ng'agezaako okwewalayo bya politics ebyo naye ng'akugamba abantu abagezaako okubyogerako ate olaba nga balina embeera gye batwalibwamu so
anene nsonga esobola kutika mungeri yenja ulo iranze njitide mukama wange inamba ya juli yangu mesijirina na ye atuana antalozo nja kujifuna nja kujifuna ate chila mburi mwonsimu na bobo tambula kaso simbro ugendo mwundi yogusoka wipapa manyanti oteke duwa kutambula ngogenda wa maso teri mwana simbo la chigirenga atambula damavika kutuwa tani kukutambula nga tudamaso so kwe gamba kwe emigo osaze wo ojigumire simigo simigo Katika ankula ge, olio mchala, wengugambi nanti waliwe migo, olio mchala, orepe, aina omwami. Omwami asolo kubanga sawa zino akulaba, ate era akulaba wano keke TV. Kitegerekeka. Kati. Kisolo kutegerekeka. Ilanda itu ya kutula na itu ogele. Yes, tusolo kutula na itu ogele. Kwe gamba, kwe ogeza ako kujayo chile chitu. Kwe toze nga kwe ntino, nti aze nze mbune yo, njagala kuwa sono mchala. Yes, tusolo kutula na ye, na ina achitegera. Naandekira juli angume. Asolo kuchitegera. Na mundekira ne. Tupe ina mumirembe. Atina hiyo nini? Umusajia. Chitaina na emirembe. Yes, na hiyo nini chitaina mirembe. Obukaka fobo wujawa. Ati mkugambi iti mchiroto. Yes. Okay. Kale, eze nsonga nzitegede. We atulaba kukeke TV. Nkugeza ko okugamba nti no wabata naba kusubscribinga njagala osubscribinge tubenga tugenda maso jukira nti no tukuletera stories ezenjawulo ezifanako bwezityo nga zino era tugenda kuba tukuletera stories ezenjawulo just chobokola subscribinga ate obenga ofuna notification zaffe abuli wetubanga tuzze okubaako n'ensonga endala zetukwanjulira maso obenga ozifuna subscribinga ate tubenga tugenda maso story eno ndoza nyinzo jikomya wano okujjako okubuuza omwami ono ekigambo kyonna kyonna kyayinza okubalekerayo oba kyagezaako okubagamba kyonna ate tubenga tweyongerayo olina kyogamba abalabi ba Keke TV omulabi wa Keke TV esebo njagala okumwebaza oba ne bafani babo bonna abaliyo bonna bonna abakuwagira okumwebaza esebo olw'emirimu gye batuusaako engalo zaabwe olw'emirimu gye mutuusaako engalo zammwe era mbasaba muyunge okukola munyikire okukola naye ekisinga obukulu banange tulwane ennyo okutalagajjalira birooto buli lw'olagajjalira ekirooto kyo Katonda obubaka olusa buyisa mu mugeri kitoofu n'obulagajjalira kitoofu bayira wa abantu bakola nnyo ensobi nga bayosa ebirooto nga wano walina okuwonera oba walina okusurvivingira mu mbeera yonna gy'alivingiramu ate nabanga abayitibwa waliwo omusajja gwe bayita Yusufu mu Bayibuli. Omusajja oyo Yusufu yafunanga okwolesebwa ng'akyali mwana muto. Imagine nga mwana muto ng'ayolesebwa nga bw'agenda okubeera waggulu wa banne nga ye emmunyeenye enjuba sola ye gwe mwezi nga banne emmunyeenye. Naye bwe yabinyonnyola nga banne ebirooto ebyo kye bitegeeza naye yennyini yaloose. Bwe yabi banyonnyola banne bamutuma amannya sekalootera bamuyimbirira ne bamukuba okukakkana nga bamutunze mu bannamawanga era okukakkana. Nga omusajja ono olw'okuba yayagala okutuukiriza ekirooto kye mu mpisa ze nga zikuumye ne byonna yamaliriza nga ye katikkiro w'eggwanga erya Misiri mu biseera ebyo era n'ayamba abooluganda lwe abaali bamukiganya abaamutunda mu bannamawanga ate gye baamutunda n'afuuka katikkiro waayo era okukkakkana nga yabayambye mu biseera eby'enjala nolwekyo kibi nnyo okulagajjalira ebirooto era kyebwe bubaka bw'ensibirira bannayuganda mwenna ne mu bitundu by'ensene eby'enjawulo banaita mulagajjalira birooto bw'okirota katonda wakuyamba n'okera ku makyanga okijjukira wamu tebabijjukira naye kibaleeta obutabijjukira kwe kuba nti ebisinga bye muzze muyitamu emabega ate nabyo mubisudde muguluka temubijjukira temubiwa maanyi temubiwa kitiibwa naye nze ekirooto nkiwa ekitiibwa ate ndimwetefuteefu ebbanga lyonna okukubiriza ebirooto byange Kale atulaba ku Keke TV webalire ddala kubanga olaba Keke TV ensonga nazo oziwulidde omwami ono gwe bayita Mutesa Daniels abadde agezaako okutotelera ensonga nga bwe zigenda maaso n'ebisinga kaawo bye mbadde mugezaako okubuuza omwami ono mbadde mumunoonya nga temumanyi olunaku olwaleero mubaleetedde n'asobola okubanga ate abatotelera ensonga ez'enjawulo musobole okubanga muzimanya eno ye Keke TV Saif Pro of course nze abawumuntu obudde bwe buti nemba nga kutuusaako ensonga ez'enjawulo Noba ngate ozimanya gwe muna Uganda asinzira wano e Uganda sako na wasinzire bwe. By the way of course batugambye abantu be Dubai mutulaba nnyo mwebale kubanga ate muwagira Keke TV obanga mulaba Keke TV mwebalire ddala. Ate musa mukono muongereze okulaba Keke TV olw'ensonga nti ebirungi bingi bikyajja atukyaleeta bingi. Kale ngenda kusibula mu kaseera kano ngenda kwagaliza olunaku olulungi yakume atakumira mpeera mweraba. Thank you for subscribing to KKTV.